Ori kuyugana na lifestyle. Amanya nzese gawa mulishi. Mwebale kulaba kosa no kugoberera. Tugenda chima muganda wa fe. Farida edarasiri tegede. Nenga muganda uwa muna fe. Justina. Aliawe mamega. Justina mumu chukira mulu junyo. Kutu watu wala saidize ye masajia. Nasisinkana. Omwami one and only. Omwami Dani. Natera kuruno tuchima muganda we. Essanyu neri mu buyana. Tuzi nemuwala omuntu oyo kwe tugenda kukima omukyala Farida ali awo ndowooza katubuuze konyabaleko nnyabo mwebale kwagala maama mwebale kufaayo gyali kati tugenda mukima guno omundi ko gwakumeka ng'ojja ku kisaawe kuno kulebe kwa munana mama ngeche ya chukube nyo baba zize kuchima bilana zize chima ye ye choka ama jana dayo wakajemiri kutiembeka achachachachachach walimu ye katika kati mchala Justina watuka ama antodayo tukulizo dayo todayo fabe tuchima baktubusi dayo kwenye miyake vili tute mtu kuchima chala bedida kubanda bange no mwame kubatechino lulezi. Oyagala kuleka ngo zadde yo mwana omulala. Obadde kyabyo bindekere. Mbikulekere, ati tuyina mmanya. Wakati twafuuka baakika. Sumululo suna. Kati muganda wa forowoza omutima teguli mu mukuba agamba bano baliwa. Anti era tulunde. Naawe bw'obeera kugamba yiibe nalaganye nabo omutima. Amaanyi gakugwamu. Kati nono tutuuse ku State House kati tutolekera okutuuka. Era nga kati ndowooza olugendo tulugyeko akawuubwo mwana muwala Justina yakiri mitambo seka wa Mulishid n'akibeera mu mbeera nkibeera mu kino oba kiri mitambo Mr. Cameraman ali waneno Sali Nasifu bulijjo akumisinga kagamba ye abantu nga beerabira Justina nanneerabira Justina ofe komedi kino tulinda mu yo twongera yati seri abachaliyo nadda naye nga bandi etaze kino okubikiriza mutana kakasa kale bobanga bogambye tetukiinako buzibu amina munange tweyanzeke abalabi ba abaki abalabi ba Uganda ne lifestyle abaweereza bebaza n'abalabi tubebaza kale bale kulaba na kusharinga na commentinga kale katulabika okubanga tutuukayo era tumukime mu bitiibwa agenda kutuukira wa wangu kasenyi twasobodde okwatagana ne Justina. Justina ye muganda wa Farida, mujjukira nga tukomyawo Justina okuva mu ggwanga lya Oman. Kuruno muganda we yabadde akolera mu Saudi Arabia era bwe tutyo twasobodde okubanga tumukomyawo. Era yatunyumiriza emboozi nnyingi nnyo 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 newankubadde nti mwabaddemu ey'okuba nti amazeeko ekyeyo nga tasasuddwa wadde n'omune gw'ennusu. Kale
Njagala onneegatteko nga tulaba olugendo lwaffe olw'ekyeyo olw'omukyala Farida. Mukama ye abeerawo mu byonna. Omwami Pasita Bugembe yayimba nti Katonda abadde nnyo mwene embeera, mwene ensonga. Katonda abadde mwene ensonga bannaye kulosi ne bwe yagenze tumpeereza nga ntambula. Pasita Bugembe yatukubira akayimba katugumyagumya emitima. Mukama akimubalire. Okay. Bani ya bakuweleke doktu wa kuchisawe. Ndewe manya kuchisawe ili joli ngede. Baba wa Nikari. Baba ya bani. Ya baba osi. Kali tuta kukuno mkono. Hey. Mtawani wa posi. Tanyole duwa nyonga kusibula. Maziga kukawaba vichi. Nga nyonga asi. Mwabwa malili zemi ni mjabo. Dawo. Hey, akusubira okuddayo. Abadde asubira naye. Zimbanko. Ekyo ekikuweyeza nga t'opportunity ekyaliwo. Oyo aku. Ewa. Ewa. Wano. Wano. Waliwo ku. Hey. Watu seno wabikuwa. Oya kulira nyao. Ye mkulu wafe ye mto wafe. Mwana nina nyewa. Oya kulira nyao. Ye mto wanga. Asili sazo lwaza kai mafuja. Sili na. Medita. Ndi mkazi mkaka. Mbali kwata. Hei. Ye mto wu. Ok. Ye ya kuba guliza konti mwami sega wajali. Mumageza jatuchima. Era mumagezi ya jatuchima. Temu mumagezi era jakunduna. Hey. Babo jakunda bakoze. Hey. Nga nazo. Kati bani bewe sungo kula bango tuse waka. Sungo kula kutata bana. Wali eno jetulaka? Gamba walai. Walai. Bilai. Walai talai. Achimanyi tokoma. Bakabi ate badde manyo agate mugabire surprise munange ne banango genda kubi omuntu kulesha kuba nga munawo musajja watu tutuweta bakukuno kale musajja tutakimanyi naye nga zine sawa abanyuse wasembedde okwogera naye naku ziyise ayogerako naye ntutene ebbanga lya mwezi. Mama, naye nga obutakkaanya tebuliiwo. Mukkaanya bulungi nnyo. Ekyo kye kisinga amakulu. Kale, tukkirira wa? Kansuubire nti mu butuufu ogenda sisinkana ekirooto kyo. Simanyi ki kirooto kyo. Naye kye mmanyi obaddeyo mu kiyumba. Obaddeyo n'ogamba mu butuufu singa ntuuka n'ensinkana gw'oyo. Njabera mazi. Kali. Katolekereyo. Tulabe ate kiki tunasangayo. Siwe kiri. Baba bavubuka badduka ki. Baba bavubuka tubalengere misiri. Bebo. Bebo. Akaba zina sabo bera te banna bako. Banna kuingira buli. Bena ka debati ya kafi. Bakutegeddo banna. Bo zisa kuli baba bategedde. Sokwa bakutegedde. Bakutegedde tusobe mpola mpola. Mama, vous parlez ça, vous
Then you never go with the story. Go to what dinner, first born.
Deni wali wa muddako. Okay. Deni umulala liwa. Bladon ya liwa. Bladon. Gendo ite Bladon inayi. Banange. Aboli muntu nesanyu ule simanyu mutuwe mugenda samuka. Samuanga li muddako. Na ye nandia gadi. Nanyuse samuanga. Gendo muite. Nandia gadi. Mudemu mwani. Muite samuanga. Genda o muite samuanga. Blani muite. Muite. Musoke mwanirize ku mama na kumye okuva ndi yo cha kagalanda aliwa ukati ewo muina abana bameka mama nze tata nkagalanda uwo atomulala aliwa nze munange mukwano tata kujja abana nina abana bange musanvu katonda beyampa bachampa ndi bachi ajabampa subi okukongera ku Bwindi banja gadi ngaza dabalungu. Mwami ya ino kuagala. Ya, anza ino kuagala. Nza ino kuagala. Mwende manyi ya jana gamu nangika. Atenga ya jana ngama titatenja gala yo mwana, nza ino kuagala. Nze bwemba nganye. Okay. Iramba simu zaani. Ikali. Katika kati mama, olugwendo loreche yu. Yese u. Otambula mkugenda esaudi jovadi. Yese u. Beba nabana waleke mabiga. Yese u. Mbela cha kusikiliza. No gamba, awai. Kasoke ngende tetenkanyeko musobole okufuna ekigulira magara diba njagala kunonya chikuni niyongereko okay funa ise njagala kiregeza waine birubirirwa birwachi wagenda ebisimo bonye semo ba wachaliwo buku wachaliwo buku kale tusubire nti ogenda kudai nja kudai mugwanga nyerimi Nja chuse guanga. Umami unu na ye titugena ndoza umaliza nyo visira. Awaila kabanda inabia umaliza. Haa ni mblano. Soro girango gira umaliza. Siwa chini? Umaliza. Yono. Ono yada kuyo. Oli ye first born. Kutubate na ye. Wali wada kuli. Beba na musamu. Ahamua batana wa kuaniliza kumama. Uyo, mkanzile wa nebali matunuli denga mumu aniliza. Mama wa fi. Elade mama. Sibetu mama. Mbadote. Ngaji mbulonji. Kama hiyo wakuzi. Amina. Na mwelewa lebako mama. Sani sokura ba. Hali nyako. Awo mukolewe kube tunu tunu. Baje. Mama toli mugalanda. Checho. Oye ye mugalanda. Ye mugalanda. Iradisa. Sivira. Ye ndija. Oye wadija. Ndi wadija gana. Nga miru. Ate jamu. Obulambulonzi. Ato wamu. Uwe ulonji. Jimmy, I can't imagine. Yo, Jita, Wanya, Jiba, what a jiraga jita, Jan Sonny, nay, Fujo. Kale, wavering, you are going to go to Zenai. Rome shall go to Zenai and Mwamba Comedy. Namusinga, you know, go to Zenai. I'm my year old, take it to you. Okay, Katimama, yes, sir. Mogendo Kuno, Yetikumi. What two Kirawa? Okutuka era ku ofisi zeri era we bakupiikinga bakutwala wino kukola olwatuuka era natandikirawo n'emirimu gyange aye tewali wadde okulonzalonza erekanaawe omuntu oli mupya balina osooka ne bakuwa mu wiiki ssatu osooka omanyira embeera yaawe tekisoboka Watandikirawo kukola era ekyakututte ky'otandikirako Olumirimu ki egyo egibaddewo ennyo? Yonna egivunaanyizibwa egy'ewaka. Ky'ogamba n'okwera oluggya bibaddemu? Tewali ky'oleka. Kozangwe? Byonna nga bumanyi nti mbeera mu maka gange n'eri bwe kikuvunaanyizibwako. Waliwo kyempakanyamu. Kati eby'okufumba nabyo era watuukira mu kufumba. Byonna. Emmere yenu yemu n'eyeri. Kati mu kiki oba ofumba maama wo kiki oba omuceere gwabwe aba akulya muceere muceere aba akulya chapati zaabwe ku nvanga ezo za nkoko oba nnyama kyekyo kyolina okukola kati kakati
abantu abo sometimes bagamba anti sibwanga go kusaidi yo kibadde kitya bo bangu ate bazibu bali abwe batu tebategerekeka eh tebategerekeka eh bagamba so amanya basanyuka basanyuka kisera deni kisera ne bafuka kala eh omuntu emwe limbika wano Ninga tebi wano kumutima. Katulonga bakola cheche chinyiza. Eba nyiza, kale ngera bomanyi nti omuntu bwayinza kunyiza. Ninga toyina kya kikolera. Okay. Ensiji oli musi yammwe. Oyina kuba mugendereza. Okusobola okuwangula. So singa wekwata speed, okomekereza towangula. Kati obazeeyo bbanga kimama. Myaka ebiri. No mwezi mulamba ne kusinga sato ndaba abamu bongera iko na kuba yo makumara rogo kusana kisinzira embera joli eh kati gwe embere baleta kusobozesa kuongera yo family ndi watukira mu ya abantu bameka ya abantu batano ninga abeyongera ko kuba anti benda bilira kyengera kuba anti banji kengero kubanga ntibangi bulisawa buliwichi ogambe etinno omuntu okongera contract sinze embera ja badaisi ba kati gwo kusomoze bwachi ko ngade kongi embera embi embere yobutasasulwa embera yonne nyigiriza abantu bano kyogamba okola nju nyu kicho ito kole nyonga karogoyi Osinga na akalogoyi. Obaddemu omukozi omu. Omu bwendi. Nga jona gwajikola. Omu bwendi. Kati soko ntemere temere mukao. Olunaku nga rucha n'okola ki n'ouzika nga okola ki. Ho nga bucha okuva essaawa alowooza okuse kumi ng'omusiraamu yazinye. Era ogikola paka teri kuwummula paka lwonoga nti oba omuzeemu emisana weebakemu tekisoboka. Womala guno. Ng'okwata mulala. Wotabuneni ngero ogenda kumulala obudde bwa WhatsApp ne Facebook nga tebiriwo ho mwanyinazi obwo ofisa nga bonoga nti bannange baina ebe oguddemu nange nembera ko kusimu neno ofuna kubera ko ne ate olisi badde na simu mabega olisi badde na simu badde simu nakosa simu za bannange bali bajikugana ndaba kulangaje ngandi kuzaba nnange bana Uganda bannange ogoli de prosi kusomu kale ngaze ntete kojisa kati chintu cheyo mutufu ekyakolebwayo noga ha mutufu emere no jibampisiza mutufu lero kisusi anga ne chaye nga nkola nnyo atenga sisasula okay yatenga ekyantwala kunonya kikulu kati echenja ulu family joba demu chirindoza chimu chenzu demu babadde tebakuba siwe chi tebakuba okumyo cho buntu bulaba echo no chewala kufuga mma olimi obadde tunabaluiga ngandu manyi ato mu mu kufuga otyango la nzeke nyini nefuga omundi oline bwa kusomoza mulaye bulabi mutunuli wabadde nga wabasomoza Ah mwala bwa somaza nnyonnyonyi labo batoyina waya. Nga toyina nti mu butufu. Oyina moyo omutima. Kati for example, kicha enzo kolanga mu butufu labira dalo ali mu kusomoza. Aina kusomoze bwa kunji nnyonnyonyo. Kunji. Kati bakuru be basomoza oba ne buno obuto obukula nawo buyine. Bakuru ate n'omuto ye yennyini nti oba muto. Niba abantu mu butufu atandise okutambula. Tekimugana ye kuwandulira malusu. Mama. Tekimugana. Ova tuyombye. Yogambo tandise okuwayiriza bw'otyo. Oh? Omwana omuto myaka nga 15 akuwandulira amalusu. Iii ate abeekana bwe bati bwe bati bwe bati. Bano abantu baweza myaka 15. Anti baweza. Naye kati abeekana bwe bati. Ya kweri jaka yagalena kukuba. Oluganya muwereze mmere. N'omuwa obuwe amazi just. Amazi anti mbadde manyi gabeera wali nga sooka. Gabeera wawo naye kugambye mpa amazi njagala kunywa amazi. Omwana. Omwana ate njagala amazi. Kati ola kwa. Kati gwegezo gamumme. Kati nga mumme kikyayinza okukolawo nga gamba nnyina
Okuva kwesoka kuva subuhi paka nana zigala naye nga tatukirize ekyo basinga atukiriza yali badde ateta kuchunya okitegeera yali badde takuchunya yali badde akole ekyo ekyakutwala yali badde akole ekyo ekyakutwala omuwereze okiraba neso singa takole ekyo gwe ekyakutwala nzole dengeze nkole mfune eche chantwala nyate sikifunye katolobo ine dini mwanyi nake akasenda waluwe mezi mininga ebera wanu ni bada kusasula nze sina sente ze funye atunga mikoze emyaka ebi neze sina zona zo dokola ngo sindika nsindike mama atenga nsindika wo na musaji wange tali anga ne 10 chensi kanani ya sente zo tewali nga bebaziira nina maze kwechanga taka no beba kati babadde bakusasula oluvannyuma lwa myezi emeka ate nga basasula era singa sibanzenga kubadde kusasula era singa nina esente zange kati mu ngeri eyo ogenda kukola tofuna sente zo nabalist mu myaka ebiri mubeeramu emyezi abiri mwena basobodde kusasulako emyezi emeka nkunguli kune ya tiketi kodewo ewa mu Uganda myezi abiri mwena akuyambye bagude ya tiketi ndekewa wagendera mu kampani ate kampani je nagenderamu iyo ne bajigala kati gwe mukolako natoyena we mulugo nyate eno sisasulwa ate we mulugunyewa yali badde kampuni yo kampuni yo chikakati ka ku kampuni yo badde manyi wotuke nayo bakwa office ekuvunanyizibwa office eyo bagikuwa nga mulimo owa kampuni yo
owa kampuni yo owa kampuni yo yo goto sako message nti banange mbisewa wenti ne wenti wa musala gwange wechi ne wechi na chino wechi to bwechiri oshiraba kampuni yo yo neite yali badde mukamaawo ne mungane munnange nti ye omukozi ono embeera gyali mu bwetu ne bwetu basa okukola simu nga siira nkiraba ndi nakusingana bannange nenjogera n'abaana bange bakusingana bannange nimba netunyumya nkiraba ekitu bwe kibeera kati abaana banene bewaleka e Uganda mu mbeera bwetu nga tebakuwa sente nga bali abadde budde babeerawo bati nekitaabo bakugulidde air ticket ye mukugigula tewabaddewo kusika mugwa kwa maanyi okutayinayina kakodyo kikwakozeseza okusobola ogifuna kakodyo kenakozeseza kamaanyi nnyo akukanzibireko konangasonga weniyingira ekiyumba nekatandika era kamaanyi nnyo kuba nze natuuse nembagamba nze ne tata abaana yadduka ewaka taliiwo baana beerabirira taliiwo baana wange batayeya kungobalimba tubalimba olwo ne bakuddamu batya nti nedda tujja kukuliriza etiketi ogende nti nedda nze ngambye ngenda baana bange bali awoka nange olwo nekyanze nga jambirigo jakaya nakusigagana muguwa nga bo basinzira ku kyokugamba osigala okole nga tekibakusasula nga bo bagamba chapa naye nga sente teziriyo toyina wakati awo kontrakt yo owakera ku makya ne weemulugunya n'ogaba nange ekimala kimala leero sigenda kukola njala sooka funa era neemulugunya emirundi gyawera nga mingi kati nagenda okukizuula ng'ate nnyinza okufiira obulamu kati n'ekibala nti nnyinza okufiira obulamu okakana nga sibuzizza Uganda nenkwata mpola mpola deni nga bwetubalimbalimba nono munnange ekibirazeewa kino kiri kino ye kategeera olulimi kubanga yasooka n'akikuba ekyeyo n'akiwunzika nadda naddamu naddayo waaliwo omukyala omutakulusomunaddamu naddayo kati ye ng'ategeera olulimi ze just nduwulira era ebimu n'embinyumya ye ate sobola dunyumya nga ye bwakola ki bwalunyumya nalulambulula nga bo tekisoboka yo kati era ye n'abaga nti agende wuuyo ne tata abaana beyiwuye taliwo yagenda yadduka taliwo waka baana beerabirira bokka ate babona abaana bato kati mangu nnyo ne mbalaga ebifaananyi nti abaana bange baabo batonze ezirayo kuleera abaana bange kati essuubi y'okuddamu ofuna akasende k'olina kati nkyalina mwanyina nkyalina nalirese ne ngamba kanzeeyo obulamu kati bo mukuma sente zo baakulimba nti bajja zikuwa lumu oba abeerangawo ng'okimanyi nti tebajja zimpa bajja zimpa lumu kizaakulimu ndowooza nga bo bennyini bagamba ne bagaana oli munnange sente ze tujja zimuwa omundi ffe tulina eddiini ku mutima nebagamba tulina eddiini yaffe ku mutima era tujja muwa sente ze tujja zimuwa baiden tujja muwa sente ze fuze tujja zimuwa tetusobola kukkiriza mukozi kukolera bwereere kiba mushikirana kiraba kanaye n'oba ng'okola ng'okola eguggwako akola oli bulungi nja kuwa sente nga kyono kyakuproviding nga kyakola nakyakunywa kulya nakunywa lw'obulwadde n'okola ennyo mpeke kati omaze okwekyanga ng'ogenda kulya akasente ko tebakyanze bakakuwe kwaba okusikagana omuguwa nga tebakikkiriza wadde kugambye n'eya tiketi yadde yambirigo nga yambirigo nno embirigo bansuubira ne munnange omudde bwaga nti ho falidde owonye ennyumba neekozizaayo obulamu falidde owonye ennyumba abangi mbalaba nti bwakomawo babeera bakyamweta bamugamba jangu otukolere ababo bakikoze oba bagambye genda gwamu ate nga nazaalemerako nga ndina mu nnyonyi nti bannange bw'otuuka e Uganda tulayo emyezi esatu dde tulayo emyezi esatu tujja kuweereza eya tiketi odde otukolere
I don't know what I'm saying. Inyumba yaduka muziruka. Anti ataduka atanga biwa ne passport ye. Anti oduka no jirekera ya jireka. Kati nze obudde buno sikugamye nti ndaga muntu yenyine yenyine je bankoliranga andi. Eyabwe bavunanyizwa kubo lutuke eri. Bakutwala mu dwaliro. Okay. Ne bakugisaako mu site bakakasa gweno. Ngovude na gweno neda. Oboyi ne balowoze zikogera ko nga bakujja ko musayi. Omwala butaka kasamusayigu. Era olutuuka akutwala mu ddwaliro ne bakuggyako omusaayi ne bakebera buli kimu tolina bulwadde bwonna. Ekyo ne kiggwa. Omusaayi gwe gw'oba ovudde eno ng'obikebedde. Omwala butaka kasa. Taka kasa gw'oba ogenze n'ebbaluwa yo. Aha. Oba kwebiri kweya tiketi yo, pasipooti yo ebyogerako buli kimu olutuuka eri. Tosa na muku watila kuchayi. Ni umu singa nanga ino umuana we. Umuana uitasula kaa. Nanga antipelezo umuana we. Uboja musigo buluwa devu. Waluoza. Aha. Uja muku watako umuana we aluale. Ushiraba. Erolu tuka. Nkera. Ulucha kumacha. Uba uleza kukupukupa. Unoba yamba. Ukopo ubu. Ugendo bubu uleza ako. Uinase ulusi negira vizi. Solo butabwe nyinyala batibana kutwala mu chimu dwaliyo kaka santi obolezo obukopo obukigera katingo ekera bakutwala mu dwaliyo lyabwe nga bakujja ku musayi gwabwe nga kudda bwekudda nga otandika obboleza butufu nyono bafumbira chai kawa buli kimu kyobatabuli afutulu akirya nga takola kitakye nyinyala mwana mwane bwamukwane bwaberawo ne bwakaba olinga yakyaddaga mpa omwana ngaoyo ba mutabuli ekyaya omutere yenyi wayogedde ku juju juju eno ffe tukimanyinga okweraguza n'okuloga anti babiina bbaba abantu baloganga ffeno we tuloga tebamanyina muna Uganda tubasingawo katono ku kyeddugu sisuubira nti muna Uganda ayinza n'okuba nti abasinga eno wali abantu abatonye sinkuba anti mwebali situganyi mwebali naye ng'owulira omu n'omu ne bamwogera nti omu n'omu gundi oyo omulabe oyo te bannanga asera ku kyalo kiramba naye gundi oyo asera kuba gundi oyo alya okiraba alya naye nga naawe akyogerako tomukwatangako nti alya naye kati bo kiringa nti gundi yaabwe bo buli wamu buli maka gaabwe waliwo esabu lyabwe ebisabo byabwe ebyo bo bagazimba batya nago gasubi maina fasoni yago ensimba gye bagazimba mu bbunga kati wali gwikirizaako eyo handi nze kakati namala kutuukawo waka ati enkeera ndirabawo ngamba ate kinene nyumba bagizimba batya walabamu biki byewekengera n'ogabana walabika juju nasooka kulabira ku ekyo ekiti kyabwe ekyenkoma mawanga kale bwe mugende tubamaliriza nasooka kulabira ku ekyo ekiti kyabwe ekyenkoma mawanga eyo mmala okirabirako ngamba era omutima ne guneekubira ngamba hao bannange ndabika nkudde awantu obabi ennyumba gye nguddemu eno mukama n'amalako n'ennyumba eno kati bwe mmala ogigwako bwe mmala okugwako yenkoma mawanga ate nga ngenda nziraba enkoma mawanga abantu abasinga nga si bangu ene Uganda era wano Uganda wano omuntu ng'omusinganye mwe ojja abaana nga ayina enkoma mawanga tabeera mwangu n'agamu tabeera mwangu kulinga era bw'onoosiŋŋana nti omuntu mu Uganda nga ayina ekyo ekintu ekyakola ekyo kiringa bw'onoolaba ti kyekola bwe kiti amaggwa bwe kiti nekyesereka kibanga bw'onoola nti kiti kikola nga gwini n'ekikola amaggwa nga bw'onoolaba ekiyondo
Chintu wacho chimanyi. Chia. Manye ngabo ya kawaka. Kati ngoje kondiwa ngabo ya kawaka. Kati ngabo ya kawaka ngojire. Neche chintu chibachi akura. Uluse chibabi akura nga chibwa gofu. Chigana chikola amatabi wega. Wega tinge ngalozi. Sedaka kuno nechi. Sedaka nechi ungecha. Kina wena chila ningani. Chine chintu. Kensi ngoje kama mwanga. Njuki ya teno niiba. Tiyambe lianga mwangu nyonu niiba. Yerane yali musa muganda na inga ati aina uwe nko mama wanga. Inga mba, ene nko mama wanga jengudo chimi ningano siba angu. Hira uwe nti umutima ni gungu vila mangu nyo. Yerane gila batu. Inga mba, tomedi. Mwentu, umutima. Kanetu nuya ni chine chinkwe zimba ya chuju vati zimba. Nga mbotufu, si nyumba. Chintu chini vati zimba batu. Chukanga ate waka. Wanene nyonyonyonyo walinga luvili. Wanene. Mwange nyumba elimu amadira. Atano. Tekuli nzija. Tekuli lujja lwa abacha lwa abami jibalira mmere yakwe bichiwo bidaze wayiri neche chintu chawo. Ninga teno je wona wona ngaza watwala. Unanyizwa nongo sawo bulichimu. Dashi. Mwanje omwala wiraga ma. Kurongo sayo munda akurawo ah mwanyi nazinatia ndafuna okutya olaba bungu ndafuna okutya kwanga ndafuna okutya era nagamba mukama ntomedde bende ntomedde basi nejigara ingamba bana abantu basanize era mutima kwenda bo bali tebasala tomusoka kumusalo tomusoka yemwanyasa tomusoka yoboyekana tomusoka wala tomusoka kumusalo kiri haram tomusoka kumusalo nenga nibwa bavuge motoka swala ne ituka parking motoka na asala wachi yakutama umuto na asalira munfu nenga tomusoka kumusalo tichiri kugamanyiza musoka eno mujuju eh weyo musoka ate nayo kizibu kubanga oluvuguvaako wali kubanga bonoga nti mbadde enfumba nva nizibuzeemu omunyo nokudda kangongeremu kiraba abaishoishire omwala butomusooka kumusala mwanyi naze kati bano abaana boolaba nti afuba nnyo n'agamba nti enzira yokuki ye mwana ng'okola mwanyi ng'osasulwa ng'osasulwa kubanga bw'oba osasulwa ate ogamba ntya bajintu nyaka jintu nye nenja kumala nkole ki mfunemu njenda daka sente kange kale kabantu nye naye wenda daka sente kange ndabawo ate basasura okira ne wali okuchunya era nga tosa okomekeza tokola ki tosa tofunyemu kati owamanyo gajjawa kivamu kati abana abala chovo muulira tibaduse mu biyumba kati otuka mu ddungu nga baba kola yuchi gwe kati oboge nakola muri mukingo ugenze nabo kuboleza masuwani na bikopo tebanga trip ndi bagenze kulya kusente we sente waliwo baziri anti bagenze ko kubichi zabo nga buga tugenze ko kubichi ina no anti bagenze ko kubichi zabo niye ate wabera yo kulya sente babera yo kusala ndiga zabo kulya kati mwenye kumye wana wana mwana mwana buchintu chichere kuli noga mambo tufu waneno weisi zanga abantu mwe wale mwe wale lida nde sina pozi kunku majesti kubanti mbadde mulamu sina che mwibaziza eche chikusaze chinsaze magenda na manda kirowoze chi obakalowoze chi goyinza obweleza abantu abali eyo kumbera joyisemu nze mbaweleza abakozi banange nti bakole sibuli nyumba ntimbi okay. Sibuli nyumba nti jogwa mu ntimbi. Ate ne basibiri entanda nti okuba nti bakole nga akolerera ekyo kya mutwala bwafuna akasente ke akateeke walaba. Okay. Akateeke wakola ki? Walaba mwana amanye nti ono akavunanyizibwako era alina okuba nga akatuukiriza kyayagala. So sinze nti bwe mba nagwa mu nyumba embi. N'omulanja gigwamu nedda. Kibawo si buli omuntu mubi nene Uganda gye balinga naye muki mubi n'omusingana ennyumba n'ogigwamu nga ki mubi n'osingana omula ennyumba n'agigwamu nga nungi ng'ate esasulwa ng'ate okola akola emirimu emisaamusaamu
si uli momu yenti ogwa ku munyumba nga mbutufu okimuzibwa nabo gye bali abalungi okay gye bali sina gwe mumiri anti ono obulanze olwokumanze nevumiryanganze omuntu ekintu useeko nganze okay sivumirya mulala ekikutuuseeko kya kasente okuba nti tolina kyofunyeyo ate mbutuufu oli okunyola kati olwogambye osobola olowooza ku kyokuddayo kansooka empumulemu kuomula myaka kampumulemu kumwaka kwegamba proses gyoyiseemu okukomawo wano eno bwotuuse kunyonyola bye nga buli kimu kiwedde nesaba esaala ezokunsi zonna ezalagirwa nga mubutuufu ziri saala okubalabanga nti ojja kgenda nasaba esaala eyo ezokunsi zonna neŋamba nza genda ofuluma eno ennyumba oba mpulira mulala yenze mwennyini oba nedda nga mpulira muli sikikkiriza nga sikikkiriza ate era olwakimanya nti ojja kgenda olwakimanya nti tukolera ku byantambula byo mungu omwanyinazi saddayo kwebaka peke yatulo ngolowoozaka ate nga ndowooza waka kino kikole kiri kikole kino kiri n'ekiweddawo kyova okukola tekimugana ako akataasa kova okwoza kadde mukoozi yabeerawo kutunuulira buli kimu mwanyinazi sibogerera bubi naye ebyennyumba tendako obagambe nti oddaka waakiri mwannyinazi muno bakuŋŋanyiza abaana tawandiika wana akapeeni nakukusa paati eno yonna ate lwaki akukusa eri paati nga awandiise wano omwana akuuseewo wano wonna akwatiriddewo kimini nga wakuutidde wano wawandiikidde wano eno yonna agenza akwatayenga byonyumya alio ebikozeeko kitange nesaawa eno mukulu njogera kitange naye nga n'emyaka gyamaze sigimanyi muweno nga allah amujjuludde koloboza wano eno n'osiimula wonna siimula byoza ebisenge ebisenge si byabalangi ate nabo bi ate kikimukwatako kitekimusala tekimulya alangi we waddembe nky okuleeta mulala n'asiigisaako obulamu bwobadde osinga okuwangaliramu okay wadde embeera ebadde bwetyo nga tasanyusa baako abantu bebwebaza bolabira ddala nti mutuufu basobodde okukubeererawo ebbanga lyemaze ku kyeyo banange kati ngaebbanga lyemaze ku kyeyo naddala bambeereddewo okunoonya fast ovolo ku lusuuma sadi yazungu ku lusuuma wamu ne muto wange Justin Namusobe ne Proscovia ne Amina Myers bambeereddewo nnyo Farida Guma Farida sooka ogumeuma singa n'obuka bwoti naddala ngaomuwala gwange embeerako gy'olimu ayinza n'okukutira eno Farida Guma singa n'oba bwoti ne bwoti omuwala gwe ayinza n'okukutira eno kiraba naddala ate ye ku lusumu yadde ategeera olulimi lwabwe kale nga yanaga nti Farida nkubuulire nti tetuganya embeera gy'olimu mbi naye omuwalabu wo gw'olina oyo si mwangu nga naye amumanyi si mwangu ayinza okusuula akaba kati Farida genda mpolampola okusuula akaba kyekitya naakutta asobola okutta naawe batuukawo ate mwanyirezi lwaki tatuukawo olabiraku eno embeera gyakucunyaamu nga kiri tekimuleeta mulaala tekiyinza musobozesa butamuleeta mulaala kusaanyaawo olw'ensonga amawanga eggwanga lyolimu siri lyo wagenda kukuba kyeyo kwesaba kimu katonda akuzze kale kwegamba omwana oli yasooka okudduka mwekyo ekiyumba ekyamuddusa yali mbeera alabika yali mbeera bwetwafunako kirowoozo kiga nti kudduke sa anti olw'okuba nti oli omuwala teyali munauganda yali musiri lanka oba mu bangladesh musiri lanka kati nga ye
olimi olwedde ye ne bwasingana bano basirira nkabane be yanyumyanga nabo ku simu asobola okuba nti amufunira awantu wonna n'afuna gwatoloka ne ate ekitali nze ku lulimi ekitali nze ku lulimi okiraba kati ng'ate ye yasooka n'abeerawo n'akolawo n'agendako ewaabwe ne bamutaamu n'agendako ewaabwe nadda n'akola kati era ndoozi abagera tebaliiwo naagala n'abalekera passport mpulira bagamba nti abawalabu abamu naddala abo abasajja nti oluusi ayinza n'okwagala okubeera naye mukwano kibadde kituukaoba tewali wadde sirina mwana n'omugwepayiza ng'ate abalenzi weebali tewali kabeere omusajja wawo tewali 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 olw'obukambwe bwobadde otera obatunuza tewali kisoboka abamu ndooza gye bakola kiyinza okusoboka naye nze wali sirina gwe nkiwayiriza embeera yange yokka yebadde nkunya naye nti oga nti nkiwayiriza omuntu ekyo kati tekiwayiriza mukiyumba kikyo obadde osinga okumisinga e Uganda mu butuufu kyogamba nti kino bwenzirayo nze nga misinga baana bange kudda mu mbeera yange nabaana bange kulabirya abaana bange kyokka ndabirya abaana bange wakiri nfuna omulimu omulala musinga nali njagala nti banfunye sente naali badde nfuna bizinensi gye nteekawo nemba ng'ate ebyokulowoozaga nti oba njagala kudda e Saudi oba mu nsi eyo nga sibi nga mbivaako kiraba okiraba naye kati kansooka empumulimu n'amanyi geego osooka opewamukko olabe ki ekiddako buli obaddengayo nga bakutulugunyiza oba nga bakuyisizaamu amaaso abaana kyobadde ojjukira n'okaaba obanga oli muggumu teritirisaza naawatali ate okaabira mu maaso g'omuwalabu ate ogakaabirawo ate omukoberamu naye ate n'amanya tikyakoze kibi ate wookaabira bw'oti ate obanga amugambye nti akungira ku kyumi yali badde tamusitepu ate akucumiza ddala owala tokaaba bw'oba owuli oyagala kukaaba debbali okaaba odde naye nga tokaabiddeawo ng'akola wookaabirawo ebyo bibeera bibibeera bibi mwanyinaze kale ebyange nga tusiibula maama anandyagadde ndowooza tuwunzike ne Saala olwa Katonda atusobosezza okuba nga tuli balamu bannangeerakubadde nti akasente kasobodde kuvaayo tekasobodde kuvaayo mwanyinaze obulamu businga byonna tebalina byokushopingidde ng'okomawo okuwa bakuwa ne bakugulira kye bakugulidde nti kiikyo akuwadde n'akuwaayo olwerwolwo okiraba naye ate tekyali nyumye nyo nti olw'okuba nze ekyolugoye si kyekyantwala kubanga olwedde engoye nali nnyambala era nga nsobola okwegulira kale tuwozike ne Saala maama kale ndowooza emboozi ya muganda waffe maama waffe omukyala Farida ejiwulidde Farida ye mukulu w'omukyala Justina atunyumiza ku mboozi butya bwayiseemu n'obulamu bwe obutambudde ng'ali mu ggwanga erya Saudi Arabia nonno emboozi zino lwe tuziwuliriza netuleka awo naye tubako kye tuyiga ntumanya nti munnaffe yasobola atya okuyitawo mu bulamu wadde bwali bwakusoomoozebwa n'ofunamu ekyokuyiga n'omanya nti bwe mbeera ne mukama wange nakweyisa bwenti naawe ali eyo ng'oweddemu essubi n'omanya nti no toliyo wekka waliwo omulala eyatuuka ku buwanguzi 0 7 9 6 8 5 2 nkuba kyeyo mwayagala kudda mu ggwanga erya Uganda gyoyitako maama ndowooza ffe katweteeke mu ddene tunaalaba eggana nedda kaba maloba ku kyokulya mulye ekyokulya obudde bunaatusobozesa Anita bannanga abagenyi jangu bawe ku mmere bali tugende nga tumaze kula bw'ogambye maama